Okussa ekimu kino njagala kukulondoole mu linnya lya Yesu. Ekisa kikubeeko, osse ekimu ne basapulaya, osse ekimu ne bakasitoma, osse ekimu n'abakuwa ku ssente. Ng'oli ne bw'ajja n'abaako by'abagamba, oyo temumugulaako, oyo temumuwa ssente, bamubuuza obadde ki? Ffe twafuuka ogwo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Bagundi nga muyise mu bintu eyo mbimanyi, n'ogamba ŋŋenda Kanani, n'ononakyewa akasajja ako. Okussa ekimu kwammwe kuli ku levo ya waggulu nnyo, to the extent nti mulina bakasoma be mwagoba n'omugamba owange bw'obanga omanyi nti bw'ojja wano obeera ozze kwogera ku Bugingo toddanga, si gwabimalawo. Mbamanyi olunaku lwe bankuba amasasi waliwo eyawaayo omubiri gwe n'anfiiririra, naye mmanyi nti n'eyo gye muli eriyo abalala abagamba nti nange nsobola okukufiiririra, nange nsobola okukufiiririra, nange nsobola okukufiiririra. Si kyangu, era abankyawa n'abanjogerera tebannumya, tebakulimbanga, tebannumya, kubanga ndowooza nnyo. Si kulowooza nti mbeera mu deep thoughts ez'obubi, nedda, ndowooza bulowooza nga Pawulo bw'agambye nti neebaza Katonda wange buli lwe mbajjukira. Ndowooza bulowooza ne ŋŋamba, Mukama ng'oli mulungi. Nze yakula nga sirina taata na maama wendi, nze yakulira ebukojja nensanga omuntu mu bukulu bwange, nensanga abantu, naye omu n'ategeeza abantu be bonna nti bwekuli bakufa bw'aliba waali yalinfiira, era n'akituukiriza. Kyobola famire ye terina mutawaana. He prepared them for quite a long time. Nga nze nyina kye siraba, siraba nti nsobola okuba nga omuntu omu ankyawa paka kukunkuba amasasi, naye nga yaga nti ebyo byokola biyambye bangi, Mukama akozeseza mu bulamu bw'abantu bangi. Naye Sitaani afiirwa kinene, olumu aligolokoka n'emmundu. Sitaani afiirwa kinene, olumu aligolokoka n'emmundu. Investment ya gavumenti yonna gye yamuteekamu, nabo bamutendeka tebamanyi nti alifiirira mubuulizi wa njiri. Videos nyingi nga Richard Muhumuza ali ku lusegere lwa pulezidenti, ekigere kimu ekya pulezidenti, ekyokubiri kya Richard Muhumuza. Tewali yamanya nti bamutendeka lwa mubuulizi wa njiri. Nanjagala bw'atyo. Waliyo akwagala, abatakwagala tebakulumyanga omutwe.